atenderezwa gulumizibwe ekitaffe ettunda ne maama namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka sigwa kuzikira mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo twebaza kitaffe ettunda ne maama namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lwakadde kano mwe tukomezaawo ekitangaala eri ensi yaffe neri maama waffe Natimba okutwaliza awamu. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubeera ng'obuuza omutima gwo we gutakkaanya na bigambo by'owuliriza oba by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba bisuule mu guluka weeyongereyo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Jjukira buli kimu kiri mundayo, buli kimu kiri mu mwoyo wo. Oyina kulemerako okusobola okubeera nga oyimusa amazima g'obwa Katonda bwo, amazima agakutuddemu saagali wabweru, saagali mu kitabo, naye agakutuddemu, agagoberera era agava ku ssenga w'omutima gwo, nga ye mwoyo w'omutukuvu gw'olaba mu ndabirwamu, y'alina amazima ago agakola ensi yo ey'omunda, ate n'osobola okubeera nga obeera endabirwamu ey'ensi eyo ekutuddemu. Gy'olaba by'olaba wabweru biviira ddala mu ndayo, si wabweru nedda. Ensi yo eviira ddala mu ndayo then neeyolesebwa wabweru wo. Abali mu mawanga agalimu eddungu litudde mu mitima gyabwe, litudde mu nsi yaabwe, ekikolimo kitudde mu nsi yaabwe ey'omunda. Wekiwera 51% ataano ku buli kimu, then ekikolwa ekyo oba embeera eyo ey'ekikolimo kwe kubeera ng'eyolesebwa wabweru. Era nziramu okubajjukira nti w'obeera oyagala olabe obutukuvu bw'ensi, tunuulira ku butonde bw'ensi eyo. So nga tonnaba kubeera nga olimbibwa n'okubeera nga osikibwa ku kutu mu bulimba obw'ensi eno, tunuulira n'amaaso go ensi gye bakugamba nti ntukuvu, ensi erimu obutukuvu, climate yaayo, vegetation yaayo oba obutonde bw'ensi bwayo bufaanana butya. Ekyo kye kiraga obutukuvu bw'ensi omutonzi kw'abeera atudde. Ebbaluwa eno eva wa maama Nnaalongo mu bw'ekitangaala, egenda bw'eti: mbalamusizaako nnyo nnyini ddala mwenna abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Amayengo ag'E2022 gawaniridde obusobozi bungi n'amazima mangi. Amaanyi gano gayaayaana era gayamba okusobola okubeera nga ota ebyemabega n'okkiriza Katonda owulirize eddoboozi lyo ery'omundaayo eryessengawo omutima gwo lisobole okubeera nga likuluŋŋamya. Amaanyi gano gagenda gatonda okukkaanya obwetengeredde, nga gagenda gatonda okwagala mu kwagala mu nsi Natimba, mu katiba kaayo ako akazaala obulungi eri buli kinnoomu n'eri buli kintu. Amayengo gano gagenda gaggulirawo enzigi eri entegeera ey'emitendera egya waggulu, nga mukkiriza amayengo ag'okwagala gabeere omugga ogubayamba mu birowoozo byammwe bye muyitamu, mu bugabirizi bwammwe n'okuwanirira emitima gyammwe n'obulamu bwammwe mu byetaago byammwe. Amayengo agatudde mu 222 gabayamba okufuna entegeera empya.
gabayamba okufuna entegeera empya ey'ebigambo era nga ennamba zino zikwata amaanyi mangi nnyo ag'amayengo. 2022 ayamba mu kuteekawo entegeera ey'omukaaga ey'omwana w'omuntu, sixth sense, era nga eyamba okubeera obumu ne maama nattimba n'ebyo byonna ebimwebubunguluddeko, okwagala ebisolo bye, okwagala obulungi bwe, n'okubeera nga muwuliriza ebyo bye yeetaaga mu nsi ye. Amayengo aga 2022 gali ku masaŋŋanzira era nga galondawo obutukuvu n'omwana w'omuntu, obuwanguzi eri ekkomo ku ddembe n'eri obusibe mu ndowooza bigenda biggibwawo. Amaanyi ag'okukozesa ebirowoozo byammwe gagenda geeyongera obungi. Amaanyi ag'ekyesa n'obusobozi obw'ekyesa bugenda bweyongera ku sseŋŋendo yonna. Amaanyi ag'okuwonyezebwa nago gagenda gateekebwa era nga gagenda geeyongezebwa ku sseŋŋendo yonna okusobola okubeera nga gakola ku lw'obulungi obwawamu. 2 ennamba ezo essatu ezikola ebbiri emirundi esatu zibawa okubeera nga mwebunguludde mu kikompe oba mu nnanga entukuvu emanyikiddwa nga the ark eyo ebatuddemu mu nda yammwe. Akaseera kano era mu kifo kino buli kimu kyategekebwa okusobola okubeera nga ebyo ebyateekebwa mu butaffaali bwammwe byanjulizibwa eri omwana w'omuntu. 2022 ali munda mu mmwe era ne wabweru wammwe nga muyita mu birowoozo ne mu bikolwa. Ennamba eno ebadde temanyikiddwa kuwonya kwayo era nga yendabirwamu ewonya ebiwundu ebyo ebitambulira mu bika byammwe, comic wounds. Era ebibiri gwe ababiri gwe n'atali gwe, nze n'atali nze, yengeri endabirwamu weerabamu era weeraga ebyo eby'omunda n'obusobozi obwa wabweru. Gano ge maanyi agakuyamba okufuna n'obutafuna n'okuzuula omulongowo oyo ow'omunda nga ye mwoyo wo omutukuvu. 2022 mayengo ga kuwakanya agatudde mu mwoyo era agatudde mu buliwo, amato eri abato n'abakulu, eri abasajja n'abakazi. Ennamba oba 0 eri mu mwaka guno eraga Katonda n'omwoyo mwebyo byonna byali. 0 eyo eri munda mu ggwe eyongera mu maanyi gaayo, eyongera obukuumi bwe obutukuvu. 0 eno eri mu 2 eyamba mu kuweereza omwoyo wo omutukuvu era ekoowoola okusobola okubeera ng'omwoyo gukola omulimu gwawo ogw'okukoowoola omutima. Amayengo gano gaweereza obutonzi bwonna
nga gwe mwoyo ng'omwoyo gwazze ayaayana mu kuyamba abalala. Guno mulimu gwa buli mwoyo gwonna okusobola okubeera nga guteekako amaanyi g'omutima gwagwo, gusobole okubeera nga gulaba ekizikiza n'ekitangaala, ebirungi n'ebibi. Amayengo gano gali mu masaŋŋanzira akaseera kano era nga gatuuse ku nguuvu ey'okubeera nga gategekebwa. Bangi ku bannaalongo abatambulira mu nnamba 2 era nga bangi tebamanyi maanyi gaayo. 2 buli kiseera eraga bukakkamu, eraga bugezi, eraga bwannaggwano, kusonyiwa na kutegeera. Ebiseera ebisinga abeera nnaalongo abeera ayagala okukuuma eddembe era nga mwetegefu okubeera nga mwetegefu okubeera nga asaddaaka obulungi bwe ku lw'obulungi bwa buli kinnoomu, ebisigadde bisobole okubeera nga bisoboka. Amaanyi ga nnaalongo ono n'ekitiibwa kye ky'amaanyi era nga tekiggwaawo. Ng'ennamba eno 2 weebeera endabirwamu ey'obulungi. Waliwo bingi ebiri mu ye by'agenda okubeera nga asisinkana mu maaso ge. Nnaalongo aba atudde mu maanyi ag'amazima agali busukkakkubo bw'enguuvu ye. Buli w'otunuulira ku kikula ekya nnamba 2 olaba nti eraga amaanyi ag'okuwonawo ago agamutuddemu. Ekikula kye kiraga obutukuvu n'obukakamu era engeri gy'afukamiramu n'omutwe gwe n'agukoteka kiraga nti aweereza amaanyi aga waggulu. Buli w'abeera omukakkamu era n'atambulira mu maanyi g'obwannaalongo bwe obw'ennamba 2 yeesanga ebiseera ebimu ng'alumbiddwa oba nga ateereddwako akazito, naye buli kiseera akkakkana era mu kukkakkana kwe tamenyeka. Obuzito buno nga bumuggiddwako amaanyi ge ag'obutamenyeka geeyolesebwa era n'asobola okubeera nga akkiriza okukomawo nate mu maanyi ge ago agabeera gamutaddeko obuvune obutonotono nga akabonero ak'amaanyi ge. Amaanyi gano gasomesa naye tegamenya. Amaanyi gano gasomesa naye tegamenya. Nnaalongo ng'ali mu nnamba 2 abeera endabirwamu ey'ekisa, abeera alaga obusimu bwe n'obukakkamu bw'amaanyi ge mu ebyo by'abeera aluubirira mu lugendo lwe. Ategeera ebirungo ebikola abantu era engeri gye nabo bye batambuzaamu obulamu bwabwe. Ebintu ebisinga obungi bisukkulumu
ku kikula ky'omwana w'omuntu ku nnamba eno ey'okubiri. Naye ebiseera ebisinga eba etudde mu bwannamunigina era nga obwetengeredde bwayo busukkulumu, amaanyi ge n'ekitiibwa kye kitaggwaawo era nga tekyenkanika. Amanyi akadde ke kajja kujja nga newankubadde ebiseera bingi abeera tamanyi nti akisaanidde. Akkakkana asobole okubeera nga atwala ebbanga eryo ery'omuwendo eri emitima gy'abangi. Nnamba 2 ye nnamba etuddemu okukkiriza era nga gwe mulimu gwayo ku sseŋŋendo nattimba. Eri bumu n'ensonga lwaki Katonda yakuweereza wano, osobole okubeera ng'omaliriza by'olina okubeera ng'omaliriza. Etuddemu eddembe n'obukakkamu mu nda yammwe era n'etuulamu ebisoomooza ebijja n'okuyiga okujja. Nnamba 2 mayengo agatuddemu mu bw'obulongo, obulongo obutuddemu okukkaanya obw'omunda mu butukuvu bwammwe, mu nteekateeka yammwe ey'emyoyo egiri munda mu mmwe, era nga gano amayengo Katonda g'agaba ku mitendera egy'enjawulo okusobola okubeera nga gibayamba mu kubakuza ng'abantu n'okufuna ensi ejjuddemu eddembe, ejjuddemu ebitundu ebijjuddemu okukkaanya, okwagala n'okuwonyezebwa mu lugendo lwammwe. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu gwe.